muntu wange nkwebaza okubanga okyangoberera. Ndi ne mukadde wange Mzee Semyalo Daniel, musajja muwandiisi wa mizannyo egya Katemba ku stage mu theatre, musajja mutendesi era munabitone ow'enjawulo. Ayina emirimu gye yakola mu kisaawe kino ekyaffe ekya Kadongo Kamu, nanyiriza abantu baffe aba Kadongo Kamu. Tulaba bantu kujja ku stage nga anyumye naye nga tomanyi ani ali emabega. Olunaku olwaleero gwe ndi naye. Mukadde wange nsaba era oddemu obuuze ku abatulaba. Bannaffe abatulaba mbalamusiza nnyo era nnyongera okubeebaza olw'okuwaayo obudde bwammwe, kubanga ebiseera bino oba embeera eriwo ewaliriza abantu okubanga tebasobola kutuula awo okumala ddakiika, abalowooza kino bakiri, naye mbeebaza nnyo mwebali kuwaayo budde bwammwe. Mzee Semyalo, abantu bano abangoberera, nsuubira abasinga bangoberera lwa Kadongo Kamu, era yensonga lwaki abamu ku channel ndina omukyala ndowooza asinga ogoberera channel eno mu bagoberezi bonna, bamuyita Susan Sozi. Buli kenteeka yakalaba. Omanyi Kadongo Kamu oba ebintu byaffe bino bye tukola, ogenda n'obeera n'olowooza nti olina abagoberezi bangi era ne bakulaga nti naye teekayo ekintu ngo olina emitwalo nga gyegyo n'omaaliriza ng'ofunye views nga 30. Osobola okushare, nze nkigamba ng'oyagala otegeera mikwano gyo, osharinga link n'ogiwa abantu 30. Nagamba ye munange weebale nnyo, weebalire ddala, osangako 5 zokka. Naye nga wetuba muzeeyi nga tuli bakulaakulana, tulina okwagala ebyaffe. Abasajja bali abayimba music oli omulala oba bakola ebintu ebirala bakulaakulanye lwa kwagala byaffe. Kadongo Kamu oba oliawo yaddako emabega, naye nga n'abawagizi nabo bakola kinene okubeera nga addirira. Kati muzeeyi osisinkana ddi Eli Wamala? Nga sinaba kuddamu kibuuzo ekyo, njagala okwogera katono ku nsonga ziri z'oyogedde. Kyekiri bwe mbadde mbuuza ku bantu bali kyembagambye okubeebaza. Ekintu kye njagala otegeere nti omulembe gwammwe guno, mwe abavubuka mwe musinga okubeera ku social media. Naye ekibi nti ku social media temwagala kuwa biseera bintu bizimba bintu, wabula mulina ebintu bye musinga okwagala. Kwegamba njagala okutegeeza nti oli bw'ateeka ekintu ku mutimbagano nga kyabukuwemula kyakujaki, oyinza okukebera mu ddakiika budakiika ng'ali mu bantu 3,000, 5,000. Munyumirwa nnyo ebintu ebyo ebyonoonese. Naye olowooza ekyo kiva ku ki? Nkuza kiri nakimaze dda bazadde. Nkuza nze ndina ebintu byendaba. Mpozi oli ayinza okugamba nti omuzeeyi ono ayogera ebyo kubanga omulembe gwabwe gwava. Naye naffe waaliwo ebintu, waaliwo zigulamufuumu, waaliwo biki ebyenye. Naye nga mukadde wo bw'aba ne gulamufuumu mu nnyumba, tojja gikwata ogikwata ogiyimbise. Mukadde wakyazizza abagenyi agiye gulamufuumu, nawe tojja kujja n'otuule. Ebyo ab'omulembe guno bwe babiyita kutulugunya. Naye ekintu kiri kimu kyokka kye njagala okutegeeza abantu, y'ensonga lwaki olabawo enjawulo. Leediyo ya muzeeyi ng'ogikwatako nga agikutumye. Leediyo ya muzeeyi ng'ogikwatako nga yakugambye. Anti muzeeyi kaakomewo, kubanga ye yamanyanga ssaawa eti ya birango. Ateekeko ebirango asange nga si eriwo. Yakyusa akalimi. Mwenna Mbooko.
okutuusa lwe munaavaamu agamba nti siina gafa gundi yakoze kino. Sijja kwerabira nali ngoba embuzi kati nkwata omuggo okuba wenti nkuba embuzi yali at a distance okuwerekereza omuggo bwe guti gwakwata mukono gwa radio naye kyantaasa konzi taata embuzi etomedde radio era bwekityo nekibulira awo. Manyi obulimba si bulungi naye waliwo buyinza okutaasiza. Kakati kyeyo tuddeyo ku mulamwa gwe twabaddeko. Ojja kukola nnyo okufuna abawagizi ng'oli ku bintu bino abaffe abajja okubeera nga batambula nange era ojja kubeera n'abo abavubuka mwe bali abaagala kadongo kamu naye ekikulu kati bakwagala ggwe tubeera mu mboozi muno tuwemule twogere ku byaki awo abawagizi ojja kubafuna naye kyenkugumyamu nti bw'onookwata n'oguma ekiseera kijja kutuuka obafune. Nze nkwagala ekigambo kimu kunywera kakati nze ondaba naakaku joininga oba okugezako kujaki maze ebbanga nga nkulaba era ng'ebintu byombi bitunulira ku social media nze mbirabanga ebyo abavubuka kwemoola biki nkubuulira amazima maze ebbanga bwakwemoola naye juzi oba wateekako kintu kigambo ki waliwo kyesirajjukira ola ekintu kyewateekako nentandika kugenda yali nzijjukira oba yali Moses Katende nojja mu inbox yange ku WhatsApp noneebaza otyo kati olwanya negga nandyagadde okukulaba biki ebintu ebifaana bwe bityo kati ng'olwo ebbanga nze lyenkulabidde nange mbadde sibifaako naye nagenda nkutunuulira mpola nentunuulira ni wiiki eddako nenjitunuulira nentandika okupiikinga kakati ate ebyo omuvubuka wakakati si kyangu kubanga mu abavubuka bakakati temukyalina biseera bimala kutunuulira kintu opiikinga wabula oyagala ekikusanyusizaawo awo musaawo eyo ate ne comments mwagala kuwa ezikwatagana n'ekyo olwo nno n'olyoka olaba ki yensi yaffe Uganda naye ekyo kyo sijja kiteeka mu gavumenti kyabazadde. Kati muzeeyi tuddeyo emabega music ono wa Kadongo Kamu otandika ddi okumwagira oba okumugoberera? Music okutandika okumuwulya n'okumwagala natandikira ku muzeeyi Sebadduka omugenzi. Ajja atandika ofulumya olwo nali nkyalina mu kyalo eyo atandika okufulumya munamwamanku oba ne malaya ku ttaala ebintu ebifaanawo ebyo ntandika okuwuliriza okutuusa lwe yagenda yegattibwako Bassegamwenge Baddaani Mugula bazze mpuliriza Ddaani Mugula ennyimba zayimba ntandika okwagala Kadongo Kamu manya nti mu biseera ebyo Lingala music ye yali akola Lingala ne Funky yali ava South Africa otyo Mr. DJ engeri eyo Mr. DJ omukombooti ebyo naye nga Kadongo Kamu w'amaanyi naye nsaalirwa nnyo okuba nti yali w'amaanyi naye nga tebalina kye bafuna. Sebadduka ayimba bangi nnyo waliwo abayimbi ab'emabega eyo ba Bernard Nsubuga otyo ba Gerard Mukasa Bagundi waliwo eyayimba oluyimba lw'abalwadde Matiya Kyakamala ebyo byonna kati njagala naye nga okusinga obulamu bwange
Kadongo Kamu nali mwagala biki naye ng'obulamu bwawe bwagala Katemba. Nze nga siva mugundi mu theatre. Naye ng'ambikwataganya byombiriri. Biwologome ebyo oba wagimanya? Gwe mulembe batandikira okuzanyiramu emizannyo abo ba Moses Katende. Nze nga siva mbiwologoma. Kadongo Kamu. Bagundi ba Jime Katumba. Kati muzeeyi kati nga gwe eyafuna omukisa nti wanu wali muwagizi wa Kadongo Kamu ate ng'owagira Katemba. Ebintu ebyo byali bibiri nga byetongodde. Katemba yali yekka era ng'azanyirwa eri mu theatre ne Kadongo Kamu nga ali yekka nga taliimu mizannyo era nga naye azanyirwa eyo ye teyali wa mu theatre. Okusinga yali wa Mbisakaate mu bikaali. Yali mu bikaali. Mu byalo eyo. Kadongo Kamu yali nga wa mu byalo. Ng'olina okumufuna ng'olina kumutwala mu byalo. Kati nekijja ne kibeera bwe kityo. Abantu baamunyumirwa kye bagatta kiringa kimu nti bonna baakolanga show emisana n'ekiro. Otyo. Nga basobola okukola awantu ne bakola emisana ate ne bakolawo n'ekiro. Ebyo baabigattanga. Kati batuuka bagatta ebintu ebyo aba Kadongo Kamu baleeta Katemba. Embeera eyo yali etya? Tekyaleetawo mbeera ya kuyooga wakati wa ebiwayi ebyo ebibiri oba ebika ebyo ebibiri eby'amasanyu? Nze ku lwange Katemba bwe yatandika okuyingira mu Kadongo Kamu ono mu shows nze nakirabanga okulinnya eddaala. Ekirala manya nti ng'olwo n'omuntu abadde anyumirwa obunyumirwa Katemba nga Kadongo Kamu ng'awalirizibwa okujjayo lwa nsonga oluusi abazannyi bali abaabeeranga mu Katemba aba Kadongo Kamu be baaleetanga ne bayambako nabo bennyini ne bazannya. Kati olinga bw'awulira nti gundi mwali mu kibiina gundi ng'ayinza okujja olw'obuzannyo obwo bwabeerangamu. Ate n'ekyokubiri mu bufunze okwanukula ekibuuzo kyo nze ndowooza kyali kirinnyisizza omutindo. Kyali kirinnyisizza omutindo. Kubanga nti abamu waliwo kyaleeterawo ko embeera abamu okubanga balinga abazimbamu ku mitima nti wali ekyaleeta bali bannakatemba ekyaleetanga abagizi kujja kulaba Katemba ate bano basiseeyo Katemba bamuleese eno ekitegeeza nti n'abandi badde balaba Katemba abamu babaleese eno mu Kadongo Kamu nga mulimu amazina mulimu Katemba n'okuyimba. Anti kaakati ssebo muzungu wangi taata nze sikirabamu mutawaana. Saawa Lukagga okukwatagana ne Mukiibi wa Bat Valley ne bategeka show ne baddira ennyimba za Walukagga ne baziteeka mu mizannyo. Nze sikiraba mu buzibu wabula ekintu kiri kimu kyokka ekireetedde bino ebintu okukka. Kiri ekintu eki kuwaawaanya bintu practice teriiyo. Kibi nnyo nze semyalo okufulumya oluyimba olwa Kadongo Kamu. Nze nnyinirwo nenduyimbira mukuyita ku mayiminga n'oluyimbira ku CD n'oluyimbira ku CD obwo bulwadde era bwe kyekimu ku bintu ebireese obuzibu. Mu 2017 Operation Wealth Creation Finals nange nakiraba ekololo abakulu ba muzeeyi bayimbira ku CD n'ogamba anti nkubuulira obwo bwe bulwadde. Naye oli yajjanga basibatta abo n'ayimba ekyo kyennyini nga bwe kyakwatibwa.
kati okuzzaako wali nti oluvannyuma abakulu mu myaka gino nga butandise okuwungeera abamu ku abaali mu katemba bagenda ne bafuna emirimu ku mikutu egya radios ez'enjawulo kati gwe nga abadde mu katemba ojja tambuza amaaso wotambuza amaaso ojja kutegeera nti omukutu guno munakatemba gundi yagukulirayo omu ku bakulu guli omu ku bakulu kati ne bateekayo embeera Kadongo Kamu ne bamusalako ku mikutu egyo kati kyekiri kyenkugamba nti oluvannyuma abamu baatuuka ne bakiraba bulala nebazimbamu emitima era ku mikutu egyo egy'enjawulo Kadongo Kamu ye alinga yakola ki eyanyigirizibwamu kubanga yali atwala audience y'abalala eyo tuvuddeyo mukadde wange industry eno naye nga tetunabaako waliwo akantu kanja kukeerabira nina okusaba abategesi b'ebivvulu fe abakadde mwatukuba ettale fe abanyumirwa Kadongo Kamu abanyumirwa ki mwatukuba ettale temukyategeka shows za misana simanyi lwaki kubanga gyebali oba gyetuli nga nze tojja kuŋŋamba nzije mu show nyingire essaawa emu bbiri nveemu saa 6 nze njagala otimbe ndi ku Lwomukaaga ne Sande show ziri 2 okuva ku saa 8 oba 9 paka essaawa emu nze nzije ngayo mwakikolanga kyali kituyamba kati mujja kugamba nti oba abalabi naye ekyomukisa omulungi nti abalabi bammwe abasinga obungi bakiro kubanga bajjira mu bukete bajjira mu biki tebasobola kujja misana naye naffe abakuze mu myaka abategesi mutuyambe tekirina kye kijja kukusala yadde oga nti oba byokoze bimu naffe oba tunaaba 100 oba tunaaba 200 mutuzanyire babaterewo sho ez'emisana era nga luwe nagandi oba nfukamira nze njagala kufukamira kubanga ffe ebyo twabivaako bino byonna byenkujumiza twabivaako lwa nsonga emu ffe tetusobola kuva waka ssaawa emu nti ŋŋenda mu kivu musho ekyokubiri ekibeera mu sho ezeeyo essaawa emu okugjako bali bannaffe ababeera be bategekera emmeeza abatafuna fujjo biki ebyo naye kati bw'onoŋŋamba nti sho ekiro nti 2 eno mu 2 gye nsobola abantu ababeerayo ekiro nze sisobola kubabeeramu kubanga n'omuntu obuntu okundaba ku TV nga ndi n'abantu ababeera mu sho ey'ekiro ba 2 nga nange ndi omu kuba naye nina kubuukabuuka ndowooza okusobola okubajyamu anyway kati baganda bange mwena abakola ku nteekateeka ez'okuba nga mutegeka ebivvulu okusaba kwa Muzeeyi Ssemyalo kuukwo mukuwulidde tusaba mukirowoozeeko nali emabega ku lunaku lw'amazaalibwa gw'omugave Matya Luyima nabasaba batutegekereyoko ku show eya bakadde baffe abo kubanga bangi bagenze bagwenderera ono Salongo Deogracia Ssebuguze yayimba nakatudde mu lwatti naye sisuubya nti eriyo n'amunoonyaako wagyali naye nga gyali mu lwatti naye kakati ogwo gwe mulanga gwange abategesi ba shows batutegekerengayo bakomyewo show ez'emisana n'ekirala nze nsaba era baddemu ebibiina biri nga we byali leero batugambe nti tuleese Kabuladda banoonye abakabuladda gye bali bangi gye bali nga embeera yabakwatako abamu ne badda mu byalo biki kati nga juze nabadde ewa Waddimba asobola okuyimba owulira nga kakati ku bigambo by'ebibiina nze nina ennaku mpitirivu
Uganda eno erina bannabitone bangi naye bannabitone abasinga baagala biwedde. Bannabitone omuntu n'obeera ng'obadde n'omugenzi basudde okumala emyaka 5 omulaba byakola afudde ebyuma bisigaddewo ate nga mubeera mu kibiina ekyabantu abamubeera ku lusegere. Noŋŋamba ndi Kabuladda esaanyeewo. Ebibiina ensonga ziyinza okubeera empitirivu lwaki bituuka ne bisaanawo, naye era gamba n'abategeka ebibiina babitegeke ku misingi za zi kampani abamu bakadde bafu. Naye nga ekisinga okuleeta ebyo kiri ekintu kimu kyokka. Muzungu bw'otegeka ekibiina, bw'otandika ekibiina buli kimu gw'okimanyi. Nti bategeka ku misingi za famire za sekinoomu kati naafuna naye ng'ekyo kyo kiri mu Afrika. Ebimu ku bireetedde Afrika okuba nti teva mu kifo ye muzadde oba omwami awaka okubeera nga alina edduuka gaggadde lya hardware naye nga mukyala we talinyangayo kigere. Awulira buwulizi edduuka liri wa kisekka. Muvaako muhalide omwana ajja n'atuula ewaka n'abeera ku TV. Ebyo ffe Abafrika bye bituleetedde obuzibu. Anyway, muzeeyi. Kakati n'olwekyo ebyo byonna byagala okulongoosaamu. Tuddeyoko ku myaka gyo gy'emabega ensi yaffe ey'omushawuli yako. Edduuka lyaffe likyaliwo? Edduuka teririiyo, lyafuluma nenditeeka awantu awala naye Yino Chikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya ddene boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library science ko ne computer labs byonna bijjudde balina arts ne science subjects co-curricular activities ko ne section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained kyewuunyisa ensimbi zaabwe zeze zijja mu nsawo ya buli muzadde basange Chikaya Bulenga Mitiana Road okumanya ebisingawo noti 757 mukaaga 4 11 57 Chikaya College School.